tabarara. Luya mchivanda Chito kutantu ingila bili ya bili mugumu. Unaulida. Yes. Loda wana ramaso. Nizile yeta mzigo. Mzigo ajia. Walu ajia. Chalo kuntandikuwa. Zezineno filmu zebaga mbabana balare. Nibaba gambe ilo wajisanga toji itangako. Umutaka keji tudem. Mzigo agenda. Nizile yeta chisepeo. Chalo kuntandikuwa. Katandika butandika baba. Muziga agenda zilese chisepeo. Abantu bonna batambula naye nga ebirimu gye bafunye ogimanyi. Emirimu gye bafunye ogimanyi. Baba HR kuntandikwa. Contracts buli muntu alina omulimu. Bawadde abantu emirimu miyitirivu nnyo. Tawuni yonna ekibuga kyonna abantu balina emirimu. Naye nga mirimu ki? Kati mukulu mbumbolo ki? Chalo kuntandikwa. Contracts ISP Uganda. Yesa chitokote bata yogachi. Oyagalanzi arantuba bata ruse. Kuno mwaka guna mzibu. Balumba bamba deri ya majie. Ngarani mureya. Arani mureya ralumba bamba deri ya majie. Obano onya mzigo. Kani mzigo na mara kumanya. Ononya nonya. Mumara gatuno onya. Haha, Muzigo Nama na kutegera Kali smart Baga rida lante mimi mweje nje uru. Nenga nirirwa gambi ukuta. Atena Naro Batemu Naro batemu. Business nzibu. Business nzibu. Mwadina akutuma. Ngane kwa akutumia. Ukuta baba. Atena yemu temendo kisinga gwi. Sultani seni rwade mirimu eje nja ulo. Na eji na guwa. Baina rwade mirimu eje nja ulo. Nenga nirwade mirimu eje nja ulo. Atena ratemba narwe. Mzigo. Yomu kubade mirimara. Biratade mkwanto wakiti. Batibwe. Mzigo. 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 Diri nyali yange. Tom Peter. Mzigo. Biramu. Kubade mirimatibwe na yoga baba. Karismati. Basajjo balaba kena mu office. Basibye rikara. Gwe. Kati mu kwa kopa. Tozala wanga omuntu ko bade muri mukutta. Wabaze. Duka. Muzigo naagana. Jako kiriza. Muzigo naagana. Muzigo. Muzigo. Ova ku muntu. Gwe batumia kutti. Ne rogano otia. Ngayase ku mulimi. Bangamye kukuta ngana yobulijo butabalala ani agabye emirimu egy'okuttaata abatemu. Ekyali kuntandikwa filimu tutandise n'abatemu ab'enjawulo bonnanga basasuddwa ate okutta abatemu abalala. Abatemu ab'enjawulo basasuddwa batta abatemu abalala. Tutandika butandika n'entandika n'omutaka Uganda paka ise contracts Katem Productions ISP Uganda. Mpuliriza n'obwegendesa mvubuka bagenda kutta. I know. Nchimanyi. Who is this? Ani ono. We have a mutual friend. Tuina mukwano gwaffe gwe tugattanze naawe. All right. Mpulira. Kolechi. Amulabudde. Amugende bakuta bakutadde ku lukalala okuttirwa. All right. Where to now? In the alley on your left. Yeah? Olengera akakubokkono nti ye. Kayingire. Bw'omanya nti baagala kutta. Ate nga n'omulala ategedde. N'atandika okulaba n'ofuna ewekweka. Naawe onoonya ewekweka. Kati Juma Lubya bamugamba timu semye kozo kutasa bulamu bwe. Juma Lubya. All right, I'm here. Ntuse 27. Wanonga ndi. Where are you? Oluwa. Kopa! Ba Juma Echas. Buli nyo bongo wa Juma bujudde mputa. Yonane yika. Juma. Juma yafa. Atena masa kutajima ngana ye bam se ni kenda kia chichichino chichichino umara ukuta ngana we contract iyo efurumie
ate kasite efuluma omanya tambose kulonkutulaketi eiyo kasite efuluma omanya eyakwala esiridde kasite kontulakite eiyo efuluma aye saagala ogira egira ogambe mwade simanya abaana beziiru nange ndi weeru byakutta naamwe yambulira kasita kontulakiti yefuluma naye tosula ananga katandika lina mutaka uganda kitukute kitukuta bano bakuba oba oli mukyala tebibakwatako kasita kontulakita yefuluma baba tokeesa bwe bagamba nti gwaddako ne bw'okola otya ne bw'onnyonnyola tosobola kuwona.